Christine Rita Nantaayi omutuuze ku kyalo Nabutiti Municipality ye Gayaza yajaguza emyaka 10. Abaana be wamu n'abazzukulu bamutegekeddwa okusaba kw'okwebaza n'akabaga olw'akatonda okumuwangaza ng'omuntu asoose mu famire okuweza emyaka egyo. Reverand Canon Christopher Ssali asiimye abafamire okutegeka okusaba kw'okwebaza olw'obulamu bwa Nantaayi kubanga abantu abamu bakitwala ng'ekya bulijjo okuwangaala ekitali kituufu. Eriya beebaza nga beebaza misambwa, beebaza mizimu, beebaza mayembe. Naye okwebaza, twebazenga Katonda. Mukadde wange neyanziza neyanze ng'otuyigirizza ekigambo ky'okwebaza amazaalibwa. Mu ngeri ye mwasabye abavubuka okussanga mu bakadde baabwe ekitiibwa okwagalana n'okwebazanga. Kale nno abantu bano abakulu bwe bati mugezeeko okubakyalira, mugezeeko okubeebuuzaako. Abakulembeddemu abaana Federica Ajita yeebazizza Katonda olw'obuwangaazi bw'awadde maama we okutuuka ku myaka 10. Njagala okwebaza maama olw'okutulabirira abaana baffe nanga yonna okutuuka bw'agonze ng'alabirira. Njagala okwebaza kaakati abazzukulu gabwe yabalabirira nabo bamulabirira. Babazzukulu nga bakulembeddwamu Lidia Nakalembe basiimye jjajjaabwe olw'okubayigiriza emirimu nga bato wamu n'okubagazisa obuwanga bwabwe. Jjajja namwegombako okwesiba gomesi okuva nga nkula, era nze natandika okwesiba gomesi mu P5 naye ffe twayiga emirimu nga tuli mu P2. Jjajja ng'atugamba tumufumbe emmere ate we mutayige munaabeera wani. Oluvannyuma Nantaayi asaze keeki n'agabula abagenyi be. Ate abakulisitaayo ku kanisa ya Luka Omutukuvu Eseeta mu bulabirizi bw'emikono baaniriza Kanoni Edward Balamaze ne mukyala we Harriet ababadde Lugazi ne bakyusibwa ne baleetebwa Eseeta okubeera Sabadinkoni, ate Kanoni David Mpaje n'atwalibwa okubeera Sabadinkoni we Lugazi mu ngeri y'okukyusa ebifo. Ebibiina okuli Mothers CWF n'abakulisitaayo okutwaliza wamu baaniriza abaweereza okuli Reverand Elisa Walusimbi amanyiddwa nga Jjajja Waluo avudde ku St. Dustin Mukono wamu ne mubuulizi James Musoke avudde ku St. Thomas Kiwanga. Kanoni Mpaje abadde Seeta agambibwa kutwala maaso omulimu gw'okubuulira enjiri ye. Era ng'omulamwa gwaffe omukulu nga Katonda bwe yalagira, Yesu bwe yalagira ng'agenda okulinnya mu Buganga nti mugende muyigirize, mubuulire, mubatize, mufuule amawanga abakkiriza. Oluvannyuma bategese okusaba kw'okwaniriza okulembeddwa mu musumba Robert Kasuma yeebazizza Katonda olw'abaweereza. Balinda bagenda abalala nga bajja, naye assignment eri etya we habona bana assignment preaching and gospel, preaching and ye Kanoni Balamaze agambye nti Mpaji wakomye wagenda okutandikira naddala okuzimba ekkanisa empya omulimu ogwatongozebwa kubanga enkadde gyeyaleka we Seeta gye yasooka okuweereza ng'omusumba emyaka mingi egiyise tekyamala. Tulabe nga Seeta waffe tumutwala mu maaso ebbanga mukama lyeratuwa okuwera bannammwe nga tubasumba. Sharoni Nabasirye ne Lidia Nakiguli be bakusakidde eggulire lino.